Nze tugamba nti yogeza ekifaananyi. Gw'olaba ki? Bwe nabadde ntunuulira Brian White ku bulwadde, kyanjukiza nti Brian White olwafuna ebizibu alwalamukko. Omukono engeri gye yabadde aguwujjawujjamu, buli wafuna ebizibu Brian White alwalamukko. Buli wafuna ebizibu alwalamukko. Kozi ku mulundi guli bali bamuyita mu parliament. Bali bamuyita mu parliament. N'alwala n'agenda ku oxygen. Bagamba ali ku oxygen. Nekyaye leka njogere ne bannayuganda sogera naawe ambuuza by'ombuuza. Ekya Kalo kye babadde bakugamba kye babadde baagala okulowooza nti yafiira wange. Kalo tafiirangako wange, nkubuulidde entambula bwe zaali, omuliro gwatwokya ng'ennaku z'omwezi 23 ne bandeeta mu ddwaliro lino ly'essoogedde ne bamutwala ku Mabirizi kuwokulekana ku Salama Road. N'afuna treatment ng'era njogerezeganya naye obukakafu bwe buli ne banaagenda ne baddamu okuggyayo kubanga tulina wanene ebitongole ebyempuliziganya basobola okuddamu to extract all conversations ne tuziwuliriza. Omusajja oyo taata wa Kalo taswala gwe napingirako maka gange ng'abo bamafiya bakubidde abalebo nti muzeeyi yampadde sente n'ezirya ng'ate bamaze okumbulokinga ewa muzeeyi basigyeko n'amagye. Neetunda ebintu byange nsobola okusasula nze mprotectinga erinnya lya muzeeyi Museveni. Ndi mu bulumi obwakitalo. Kati ebyo ebisajja byammwe ebyo gwe bidi nakubira essimu nkugamba jangu otaase oliwo kuyamba ggwanga lyonna omuntu yenna. Buli wafuna ebizibu era baali bamuyita ku baana bali abawala. Buli wafuna ebizibu alwalamukko. Takafuula akagenderere oba takafuula omuze ogulwalalwala buli ki? Buli lwafunye ebizibu. Buli lwafunye ebizibu. So Brian White simanyi bulungi naye mulabye nnyo nga buli wafuna ebizibu alwala. Alwala. Omukono guno gwabadde mulamu ng'oguliko bandage speed gye gutambulirako sikakasa nti mulwadde. Yii ogutalumwa muwadde. Obusungu bukuyitirira ne bubikka obulwadde. Omukono guno nange saagutegedde bulungi. Kubambo nze ndabye omwana yasindikidde yakubidde bazadde b'essimu. N'abagamba batwambaza t-shirt za movement lwampaka eno. Muzadde we n'asindikira Joel Ssenyonyi era Ssenyonyi n'akipostinga. Naga eno message ngifunye kuva wa muzadde. Naga abaana baffe babaganye okusoma babambaza t-shirt za movement lwaki? Lwampaka. Ekibuuzo kyange kibadde kijja nti tubadde tulaba amawulire gonna ag'ebyobufuzi. Buli kiseera bakulaga nti President Museveni akubye ekisaawe ne kikola ki? Ne kibooga. Naye ng'ekisaawe ekyo kiri mu nnaku etagambika. Like you can't explain to audiences. Eya Bobi Wine nga ebuuka eraga nti kyeriko ekyagala nga weeri. Ng'eya Museveni eraga nti weeri mu kifo bati banyiivu nnyo obalaba ku bayimbi bonna wano ajja Tisesha Mayanja adda anyenya akabina ba Chameleone like ba Pazo nga abantu we bali bonna bali mu lugoye lumu lwa yellow galinga magye naye nga ate bajjudde ennaku. Kisoboka okuba nga babakaka bukasi. Era babakaka. Kati kyogamba omwana oyatukidde okusindikira muzadde we message oba mukubira essimu badde tebabakaka. Babakaka bukasi bya force. Gwoda tunulira obwana obuto nga tebutegeera kigenda mu maaso bambadde t-shirt zibakoma ku bigere. Nga baleeta amasomero ge bayiwa kubanga Bobi Wine yabataddeko ekizibu. Baagala bamufaanane. Kyova abamu bayimba, abalala batambula bamenyeka, abalala bwe bityo buli omu Bobi Wine kye yakolako buli omu ayagala akikole. Alowooza Kyekimuleetera abantu naye kino kirowoozo, kino kirooto kinene. What is the problem? You are the one doing it. You are the one doing it. Wait, what are you going to put Ekyabakwasizza Bobi Wine atambula n'abawagizi b'embu. Kyova nakubuuza mwabadde nga bameka. Bobi Wine wabanga atambudde n'abawagizi okuva Mityana n'abatwala e Busia n'abatwala wa, nti aba atambula nabo poliisi kyegamba omuntu nti agende. Abantu be bakutte bakwatiddemu n'abakulembeze b'embalala. Bakwatiddemu n'abakulembeze baawa b'embalala. Kati omuntu yenna agamba nti Bobi Wine atambula n'abantu be, oyo just muwugulavu. Eggaali ye eyinza kuba etya? Kuba Bobi Wine alina eggaali. Anti kankubuuza ekibuuzo. Museveni waawe obadde n'otalabawo Kenzo? Waawe obadde n'otalabawo Balamu? Museveni waawe obadde n'otalabawo Bebe Cool? Tewali. Waawe otalabye Nabbanja nga Museveni waali? Oba Amongo. Oba Amongo. Amma. Oba Chameleone. Oba Chameleone. Okay. Oba Pazo. Waawe otala kakati abantu abatambulira ku Bobi Wine kitwale bye batambulira ku Museveni nga bye bamukola ki, nga bye bamwagala, lwaki ye tebamuvunaana? Nze bwe ŋŋamba nti kangende nkume ku pulezidenti, ŋŋenda ngaza ate ffe tuli batini nnyo. Bwe tuba tutambulira ku pulezidenti katugambe nti abantu 200 oba 10 n'okubeera tetuwera, abantu tubasanga eri, era abantu bebakwata abawagizi baffe baawa beeri. Okiwulira? Kati kambuuze, bagaye Bobi Wine atambula n'abawagizi be bangi, kati aliko bameka? Simanyi. Simanyi. Kuba nange era ekibuuzo kyo poliisi yo baali balibuuza waaki mano mubakutte nti atwagamba omuntu agende akube kampeyini mu bitundu ebyo asangeyo abantu be, kitegeeza agende. Gwe Balamu waawe otamulaba. Kati nawe ekibuuzo ky'obuuzizza ate ekyo kibuuzo kibuulize ddala. Wowe otalaba Bebe Cool. Sooka obuuze poliisi. Wa Museveni gy'abeera n'otalaba Scorpion Shaba nga gye bali ku ggaali ya Bebe Cool. Babeera eyo. Wa gy'abeera n'otalaba Bukenya n'abalala bonna. Basikayi gye babeera. Eregeeza ekibakwasa si musango, just nnugu. Ekibakwasa abantu basusse okutuwagira. Bw'otunuulira Lusoke ng'ayogera omulabira ddala nti ayagala kujja maziga ng'olaba alina ekintu ekimuli munda. Nakawuliddeko nno wakyebuli yakagambye nti otunuulira omwogezi wa poliisi ng'olabira ddala anyiiza, alina n'obuyikavu, alina n'ekintu ekimuli ku mutima ng'olaba tafulumya. Omanyi waliwo kye bayita waliwo oba flowinga ng'olaga ky'ofulumya nti oli free nakyo bwe liba tteeka ly'okwasa. Olabira ddala omusajja omwogezi wa poliisi eyali badde omukugu eyali bisenako ng'olabira ddala aggyeyo na kyamawanga era ng'akulaga nti yeffe bano, kale mmwe temukkirizibwa. Ekiwulira? Kuba omusajja yamubuuzizza ekibuuzo nti Bobi Wine baabakuba e Rushere, mutuuse wakukwata abantu abo. Kyokka baatukuba e Rushere n'ekiro ku woteeri ze twasula. Omanyi abo abasajja bajja ne bamenya woteeri y'omusajja yonna yonna, enzigi ne bazitemaatema, era abaana abaawona baali batasuzeemu. Kimanyi nti kola ekiro batwala abaana baffe 2 babajja mu zi woteeri nga tuvudde e Rushere. Babuuziza poliisi nti waliwo obutambi obutambula nga bulaga abantu abakutte amajambiya n'emiggo bali mu saati z'NRM, mutuuseewa ku bakwata abakoze effujjo mu kalulu, akalulu akategekebwa gavumenti era akagoberera amateeka. Omwogezi wa poliisi n'agamba nati tewali yaloopye musango, oba gy'oli nga bakukolako effujjo oli wadde mbogenda n'oloopa omusango. Owaabewa, owaabewa. Kwegamba bo batwala ensi ne poliisi kati yafuuka kitongole kya NRM. Automatically poliisi ekola NRM byekola ki byeyagala. Nana Herbal Mouthwash ly'eddagala ettuufu lye nakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasannyalala, bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana, naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya. Musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nze Haji Yasin Kizza, omusomi w'edduwa, nkola ku misango, bbula ly'abaana, gwa yalimu okuzaala, abonaabona, anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna, akaabya obwavu, atalina mulimu, ebizibu eby'amaka, eby'emmaali, omukisa, yagenda ebulaayo okukola, toyina mirembe, toyina mirimu. Nsangibwa Lugalambu kuba ejjinja. Osobola okukuba ku nnamba ezo. Ali ewala osobola oyita ku WhatsApp ku namba zange ezo zolaba ku screen yo. Eye on the Press namba emu, every Monday tubeera naye. Ennaku zino abadde mu campaign. Era nzirayo. Ka engine yabadde alina osooka kukaza ku service oluvannyuma lw'emisinde emiyitirivu ng'alinnya ensozi z'Embalala. Leero tumulina, wadde ate era bwe twogerera wano sindikaali ali wali asimbula essaawa yonna, naye Desert Boot eyo erinnya ensozi okwekutula. Bo bye bagikola, abasajja bagikola, bagicalculatinze. Bw'oba ogirina ng'oli gino, so ojjambala ewiiki nga tojjangamu nga tetokooye engatto. Yakutaasa nnyo ku nsozi. Ya mulembe nnyo. Sooka otubuulire ki ekyali Embalala. Abatulaba n'abatuwuliriza, nsanyusa obbalabako buli omu gy'osinzira. Kansubire nti muli bulungi. Buli omu mutumiddeko mu kitiibwa kye n'abatuyambyeko, mwebale nnyo nnyo nnyo, mwebalire ddala. Mwami Joseph e Virginia nkutumiddeko, ne mukulu Filimon e Massachusetts nkutumiddeko, n'abalala baganda baffe bannaye, mwebale nnyo. Bamaama, bataata, bannyinaffe, mwana mwebale nnyo. Embalala twabadde mu bato, naye ng'ate ebintu byatandika nga bya mirembe. Sooka onyumiza Embalala weetandika. Obutambi nabulaba, mbadde siri bulungi nnyo, Kakati naye nalaba obutambi ne ŋŋamba ate ono okwanguyisa Mbalala. Amangu okunyonyola omulabi, Embalala bwe tuva e Sembabule twayolekera disitulikiti wa Lyantonde. Eryantonde ekituufu kiri nti batuteeka mu makubo amabi, era batumma ekibuga ne batuteeka eri ku eyo eyo munda eyo. Naye twagenda, kyali kyakusaalirwa kyamaanyi oba kwali kuswala gye bali nti abantu bajja ne tukuba bulungi nnyo ne tujja Eryantonde okwebaka pulezidenti we yasula. Twagenda okera ku makya ffe okuva ku hoteri we twasuze okutuuka ku ya pulezidenti ng'abantu tetukyalina we tuyisa, ng'abantu bajjudde. Era bwe tusimbula awo bagambanga nga tukeereyemuko katini ne tutuukayo Kiruhura kumpi awo. Tugenda yita ku Kaguta Road ne tusimbula nga bulijjo tuyite Kaguta Road, twasanga patrol ng'ezo nga zizibye oluguudo, tetukkirizibwa kuyita ku kolansi. Webadde batukola ebbanga lyonna gye tutambulidde. Bwe tutyo ne tutambula ne tugenda tuyitire abamanyi Embalala awaliwo kilo, waliwo mayiro 4 gye bayita Neekongolero. Eriko mayiro 4 okuva Eryantonde. Ne tuvuga ezo mayiro 4 okutuuka katawuni kumu ku butawuni obusookasooka obw'amaanyi ke bayita Biharwe. Okyamira awo n'oyita mu kikubo ky'ettaka kiyitira omwo ne tuyita omwo, twasanga bamukibi nga batuteeze, naye nga tetunatuuka awo nyina wembuuse. Bw'oba ojja nga tonatuuka Biharwe, waliwo akatawuni bakayita Sanga. Essanga awo we twasanga abasajja nga bakutte emiggo. Eh, ekifaananyi ekyo ekitrendinze nnyo. Ekyasooka. Aa, ekyo kyakubiri, kati ekyasooka we twasanga abasajja nga bakutte emiggo, bakutta balina ensawo z'amayinja wabbali, bambadde T-shirt za movement eziriko ekifaananyi kya Mwami Museveni eza NRM. Bwe tutuukawo, kuba ffe twali mu kutambula kwaffe, baali bakanze kanze abantu nti abajja bebakola ki? Ne bakuba. Be bakuba abantu. Bwe tutuukawo abantu basanyuka, bava eri badduka, bakola ki, bajja kuba katawuni ako Sanga. Abantu we bajja, abasajja nga twatandika tukuba miggo. Twasangawo abasirikale ababakuuma, balina ne zikamera, bakuba naye gwe tolina kukola ki, kuzaayo. Nyina ka vidiyo ak'omwana futu soja, omusajja yali amutemye ejjambiya, yagira mu bugizi bw'ati ejjambiya neyita wano mu lubiriizi, namuba omukono neegwa, omuvuka nasikayo endala. Ng'alina na 2. Gwetebereza abantu abo obutemu bwe baliko n'entega gye batuteega. Notandika okukuba abaana emiggo. Ffe tuli bakozi ba bikolobero. Abasobola okwerwanako ne beerwanako, bandi ku mmotoka ntambula nnengera omusajja ali badde omukulu ng'aweebwa ekitiibwa. Kuba yali myaka nga 60. N'akuba omwana omuwala omuggo. Ne mubuuza omukubira ki? N'agamba ezankuteri naawe. Ne nsituka mu mmotoka ne ngamba naye bano batusinjayo kalimanyiiro. Bwe yagugalula ne ngukwata, bwe nagukwata ne ngumusikako era yagunkuba wano. Muno muno yankuba mu muggo muno. Bwe yagukwata ne ngumusikako, bwe nagumusikako ate nno banafu. Naye lwakuba batemu. Kyekyenjawulo gye balina. Ne ngumusikako ate omala omukwata bw'oti. Abasecurity nga bagirawo nga baga muleke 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 agende muleke agende. Temulwana. Era natambula n'akola ki? N'agenda. Ne mbuuza Mukiibi awo wennyini we twali ne mugamba Mukiibi. Oliwo ku defendinga batemu. Mwe security bo baagikuwa kuuma batemu. Ate abatambuza emirembe b'okolako ebikolobero. Nga tutambula nga tuvaawo akavungano kaali kamaanyi nnyo awo era batukolako effujjo lingi naye abagezaako ditukolako mu ngeri y'abaana abamu okwerwanako nabo bayinza okuba bakiraba nti bajja kuddamu dikola ki? Dikola ku baana. Dikola ku bantu. Ne tuvaawo ne tutambula ne tutuuka ebihalo bwe twabitera awo ne tugenda. Tutuukeyo mu nsiko nga Mukiibi era tuteeze. Yalinanga ebibinja eby'enjawulo. Ne batuyimirizeeyo mu ttale tukaba bagenda tuttira eno. Bwe tuva eyo ne tugendera ddala mpaka e Rushere. Bwe tutuuka e Rushere twatuukayo obudde bwa lwagguloggulo. Naye jjukira baali batuganye okuyita ku koolansi. Ekkubo lye twayitamu twalimalamu essaawa ezo. Nga mugenda bugenzi kubalaale. Tugenda bugenzi kubalaale. Ate emmotoka nga zidduka. Bwe twatuuka eyo twagenda osanga nga abasajja bapaledinze aba SFC, bapaledinze aba poliisi, bapaledinze aba NRM bambadde tissaati, ng'abalala abaali badde abaffe babatadde bali balingiriza maduuka babakanze. Ky'omukisa omulungi abantu ne babuukayo bwe baatulaba. Abasajja ne batandika okutukuba emiggo nga n'abakulembeze bennyini be bakoze eki? Be bakulembedde. Waliwo omusajja eyalabibwako wa Ssemwayi ng'ali eri. Waliwo abo be twakwatanga red handed ne beeteeba. Ne mugamba gwe oli wa SFC nakulaba, saakulaba egindi. N'agamba nga toweerabira. N'ogamba ye nga beeteebera ddala naye nga bonna. Kitegeeza rally zino ze tubadde tulaba ezimu eza Bobi Wine nga ziriko abantu batono. Babeera babagaanye okujja. Babakwatira amayumba gaabwe nga Honorable Nabbanja yali agambye. Era ne babateekako n'omusango. Alabika kajja tulaba enkya. Kati jjukira ezo ebitundu bye twalimu bye bitundu ebirimu ddala abatuusa abaddala abaziŋŋamya abayima abaziŋŋamya abannankole bennyini bannansangwa. Okitegeera? Kati bannansangwa ne babagoba ne mu bitundu ebyo bo bali mu butawuni bulimu buno Busanga, Bihalwe, Biryantonde, bavuga bodaboda ettaka lyayo yonna baali badda. Eyo osanga balina zi mailo and miles. Kaakati abalala bafuuka bapakasi baabwe obuyumba obwo bwe twalaba. Obwavu obuli mu Kiruhura toyinza na butenda. Obuyumba twabubakubira ntubasiga ebifaananyi tubawa. Natuuka ku poliisi y'e Kiruhura polisi posti ne mpulira nga n'amaanyi gampedde. Kiruhura twagibalaga temwagiraba. Ng'akayumba kataka ey'Ekiruhura kino ekyalo kyenjogerako ne disitulikiti gyenjogerako Pulezidenti Museveni mwagamba mwazaalwa. Okitegeera? Kitegeeza yalibadde yaki? Yanjawulo. Okuleka bba amayumba gaabwe ab'amaanyi abatwala amataka g'abantu be balinamu amakalina nga gali mu faamu wakati ate abo babeera Kololo, babeera Muyenga, babeera Zintinda, okitegeera? Kati bwe kityo bwe kyali bwe tuvaayo ne tujja twasula Mbalala nga bulijjo. Bwe tusula Embalala twagenda okukeera ku woteeri. Pulezidenti we yasuze. Mbalala yasinze Busia ng'abantu bayitirivu. Ate nno twasula Embalala bwe tuva ne tusula ebbaliko w'Embalala. Kati bwe tukomawo pulezidenti n'asula ku gye bayita Mbalala Grand Hotel. Eri mu kibuga kyenkana wakati kati awo. Bw'asula awo twalaba abantu Twagenda okera ku makya nga tuyina abantu ekitone nnyo. Abantu abale osinza na kugala nti ekitone nnyo. Kuba oluguudo lwali lujjudde okuva gye lutandikira mpaka gye lusemba. Nga n'enguudo endala abatalengera zonna zijjudde. Ne tusimbula awo bwe tutyo. Mbalala yasingako Busia. Amazima gali nti okusa we twabadde bw'otunuulira Busia, n'otunuulira Hoima, bw'otunuulira Lira, n'otunuulira ki Mbalala. Yakutte kisooka. Welcoming ya president. Ku hoteli yako. Ku hoteli yakutte kisooka nontonwe hoteli. Ffe twatambuza abantu abamanyi Mbalala, twatambuza okuva ku Mbalala Grand Hotel ebigere nga tuswana kulinnya dde emmotoka wadde zaali zitambula mpola mpola mpaka we bayita ku Mbalala High School mu Ruharo. Awo n'okuyita ebikoona nga tutambuza bigere. Naye ng'abantu bajjudde Embalala okutuuka ku university ng'abantu bajjudde. Okuwa omuntu ekifaananyi ekyangu eky'okusiiga nti twatuuka mu Ruharo ne tutuuka ku kisaawe ky'essomero kye baatuwa ng'abantu bakyalirwa ebikoona bakyakyama obungi. Awo wenjogera waliwo ng'ekiromita n'okusoba ng'abantu bakyakyama bukyami ng'ate eri gye tulaga wajjudde. Tutuuka tukuba kampeyini bulungi nnyo. Ekituufu kino twakusooka Buzibwera, naye ne tusooka wano. Ekyali kisoose Buzibwera tukome tusembere Mbalala City. Kuba kolo twali tukuba Mbalala City ng'ate tukuba ne Mbalala District. Kaakati babasalirako wa? We batusalirako kaakati wano we waali okulya n'okukomba essowaani. Era kisooka okubanga welcome gundi message eyafunibwa ku hotel ya Bobi Wine ye yatyamula abapoliisi omutima n'agamba bano abasajja tubasaleko. Kakati waliwo akasaawe bayitawo erinnya liŋŋezeko oba ogenda e Buzibwera waliwo akasaawe ka airstrip. Kansigira abantu ekifaananyi wali awantu woolaba mafaamu kakati eno waliyo faamu neno waliyo faamu. Amayumba gali eri wakati mu zifaamu. Kati bwe tutuuka awo waliwo ekkubo baalitema mu lusozi. Kitegeeza ng'omuntu aba ayimiridde ku kifumu eri ku lusozi n'eri ku lusozi. Ekkubo liyita awo wakati. Kati awo waali wakolanga half kilomita. Ambusi yali half kilomita. Twasooka ne tuyita ku basajja nga bali mu miti egya kalitunsi. Muno munegezi walizo oli n'ambuuza oba Mukibi ye yambuuza oba ani yambuuza. N'aŋŋamba oba Mukibi tugeza Hope si Mukibi ono abatulugunya. N'ambuuza Uganda nnyaffe. N'ambuuza owa abasirikale nga bangi ne mugamba gwe amaka gali agali awo waggulu aba ga bulijjo baleka bakoma bugagga bwabwe. Nga n'ebbali waliwo walinga waliwo abasibe abakola ki? Abalina bye bakola. Ne mugamba kiraka bategedde bajje ntukola ki? Kaakati bwe tutuuka ne tuyita ku basirikale abasooka nga tubalaba nga bangi n'ebimotoka tubiraba bingi. Ne tuyingira mu kisozi muli. Mu kkubo ery'omu kisozi. Kati gye kifulumira ne tusanga nga babulokinzeeyo. Nali ku mmotoka yalinga ya 6 kuva pulezidenti waali. Bali babaleka ne muyingira mu ambush. Kati tugenda okwagala n'okudda emabega nga babulokinzeewo. Bwe twayitawo ne bakiikawo ezimmamba ziki zonna kati wano ne tuyita ku basirikale abaali bawera ndowooza nga 3 oba 2. Waggulu sayidi eno nga waliyo nga 5. Sayidi eri nga waliyo nga 5. Mu maaso nga waliyo nga 10. Bali abasirikale ng'enkumi ezo. Babaddamu kalangala. Era batwawutunambalinga. Nga bangi tukola ki? Obasinga. Olw'okuba eri effujjo lye baatukolako ekiruhura yonna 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 baalaba nga tetukolekako ffujjo. Kati wano batwawutunambalinga. Nagenda okulaba pulezidenti afulumye. Nengamba abaana muggulewo nfulume. Abaana baali tutudde ku mulyango ne bagamba mulindeko okuggulawo. Nsooka ne nggyamu bereeti yange gye nali nnyambadde. Nagenda okulaba abaana abali waggulu abambadde ovulo bazibawanulako mangu. Bereeti ne njjako ne ngikasuka mu mmotoka. Ne njjako ne t-shirt. Ne nteekako jaketi ne nfuluma. Ne ŋŋamba nze tebankwatira mu mmotoka. Ate ku mmotoka bagirumba abantu 2 ogwa mu ngalo zaabwe. Olina kulwana ng'oli wa? Wabweru. Wabweru. Nenfuluma wabweru, nenfuluma wabweru. Abaana baafuba nnyo okujja ku basajja bano, kuba abasajja bano buli omu yayina teasers, babuyita bu teaser buno okubya amasanyalaze. Electronic whatever is teasers. Ezo buli omu yaziyina nga ziringa 3-3. Gega amasanyalaze ge bakuba n'osanyanyalirawo. Baakuba abaana amasanyalaze. Kati ate nga buli omu ayina batuuni, ayina emmundu, ate nga buli omu ayina paper spray. Okitegeera? Kati kye baatukolanga awo, masasi tegasooka kufuluma. Naye nga batukuba amasanyalaze, akufuira paper spray ate nakuba amasanyalaze. Ate nakulaga nti akuba batuuni. Ate nga tali omu akuba. Abakuba balinga bana, nga bwe ngambye nti baali batwautunambalinze. Era abaana abo bajja mu shidi bataasataasanga abaana bangi. Kuba waali Sekiwa, waali pulezidenti, waali nani. Era abantu bonna kyenkana abaataasibwa awo. Ndowooza bwe tuba twataasibwako abantu, bwe tuba nga twali 100, abaataasibwa abantu 7 baataasibwa ku lwa pulezidenti. Yafuba nnyo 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 nnyo, yatuuka ne yeekyawa n'agamba kati oba kufa kankole ki? Kanfe. Nga bo bayagala bamuteekere mu kakeegi yabeerawo ng'ali Sekiwa. Aba Electoral Commission bamuwa nga bo bamukuuma. Bakwate abalala n'abasirikale bali abeeyungako abalala ogubinja n'abagamba bakunzita mukole eki, ng'agenda n'asikayo abaana ne bajja ne babeera ku security ye n'abafulumya ne batuuka nga balina baga kati mumunoonye engeri gye mukola ki n'addayo. Okitegeera? Kati nze bwe nfuluma, nze ekyantaasa onsekerera nnyo wano mumanye ennimi nnyingi. Nze ekyantaasa kumanya Lunyankole. Agamba owewaabwe ntambulira mu mabega wa Jamushidi Kavuma. Oyo gwe bakwata omuvubuka oyo omweru bambi. Era ng'ataasa abaana bangi nga bagamba mudde eno, mudde eno, mudde eno, mudde eno, kubanga mu butuufu abantu ba Nuupu si bakozi ba ffujjo. Naye abasajja batukolako effujjo ate erisusse. Bwe tutuuka omwana oyo bw'asikayo ne bamala ne waaliwo yali alonkoma ng'ali muleeya naye ng'ataddeko masiki n'agamba n'oyo n'amusongako nga nkola ki nga ndaba. Ne bamutayiza n'agamba n'oyo n'oyo yennyini oyo ne bamutayiza nga nkola ki nga ndaba. Era mu kumutayiza naye ekyokukola ne kibula. Waliwo akawala bambi kaali mu mmotoka ne kasigalamu nga katudde, baakajjamu awo akagamba ne kabuuza what have I done? Ne bakakwata bubi nnyo. Akaana akawala k'okwasa kaali kwa katini bambi. Omuwala gwe baasumulula amabeere ye nawe ati oyo gw'ogamba. Atali oyo. Waliwo omulala yali ayambadde na sweta ya NUP. Ne bamukwata bubi nnyo n'ankwasa nnaku mu butuufu. Akaana akawala bakasitudde abasajja nga 8. Ono akutte okugulu agayudde eno, ono asika bbeere ne ngamba bannaaye. Ni ddala kino kiki? Kati nze mba ndi awo wabweru naakafuluma, tutaasiza akawo kuba tukola ki? Kati kirabika mu ambush eyo mulimu omuyima eyasangibwamu omuntu waabwe ng'ate kirabika abasirikale abakulu bakola ki? Bamumanyi. Yalina omukyala. Omusirikale ow'amayinja ndaba ng'amugamba ogume ositamaawo ohuname. Okole ki? Okiwulira? So ekekadde ndabe oba nkategedde. Aga nti sitamaawo ogume ohuname. Sitamaawo osirike. Nga nti tuulaawo osirike. Ogume ositamaawo ohuname. Era bo ne bagenda ne bakola ki? Ne batuula. Ne batuula ku kafumbufumbu ebbali. Naye yabagamba ndaba. Naawe n'ogenda weetyebekawo. Kaakati ne nsirika, kaakati ne njagala okutuuka pulezidenti waali nga sikyasobola. Abantu abagamba bannange kansooke mbalage, abantu babuuza nnyo nti bakwata batya munnammwe mwenna nga muli awo mutunula. Abasajja baali batwawutunambalinze gwe kyewalabanga awo, gwe kyewalaba nga kyekiri emabega wasooka, kyekiri mu maaso, kyekiri wakati, kyekiriwa. Buli omu ng'ali mukola ki? Mu vita. Kakati bw'akyogera bw'ati nobba ebigezo n'ogamba ono nera nsekereranga bulijjo. Kati wembula engeri gye ntuuka mu pulezidenti waali, ate Jamushidi gwe mbadde ngeryako emabega bamukutte. Bamulidde. Kye nakola nabuuka omulundi gumu. Nagenda mpola mpola ne ntuula kumpi naye. Baali batudde mu maaso. Nentula emabega waabwe nenzinga bulungi nnyo amagulu nawe n'oguma ositamaaho. Omusajja n'akyuka n'ambuuza iwe nze nogamba ki? Nemugamba muzeeyi ndije. Nogamba ki? Hariwo obuzibu? Nemugamba tinyina ensonga. Terina ensonga. Nensitama. Musajjawo Kapere Nero teyanditegedde. Naye nange ngenda mu bifo ng'ebyo ndaba nnamba emu kyakola. Nensitama. Kati wensitama awo jjukira twasitula abaana baali bazirisa awo, tuba tubayingiza emmotoka ne mwami Mukibi yali ayingidde Uganda nnyaffe, bamusikayo bagamba gw'oli mulamu, kyokka ye jasitudde abalwadde, emmotoka egenda nga bannaye Mukibi wayingidde mba nensubira okuyingira. Nsitama wali nange nkola ki? Ŋŋuma. Bwe ŋŋuma bwe ŋŋuma bwe ŋŋuma bwe ŋŋuma bandi abo nga pulezidenti aleeta ekibinja ekisooka, abaana abagira ku pulezidenti abasirikale nga wendi awo. Kyokka mu kubeera awo nalwawo akabanga ng'akavuyo kakyali eri pulezidenti we yali neene emabega wonna nga tutule we tuyita ne waggulu yonna abagenzeyo abaana nga babakutte. Kati nga bw'olinnya ekisozi kya sayidi eno olina bw'ogwamu, bw'olinnya ekisayidi eno olina bw'ogwamu, bw'odda emabega olina bw'ogwamu, bw'ogenda maaso olina bw'ogwamu, na wano wakati we tuli wonna nga bajjudde. Kati nga tolina waayita. Kati ntunuulira omusajja oli eyabateekawo ajja yakolanga monitoring ng'agenda n'akomawo, naye ng'ababuuza bano abantu be yataddewo, wababuuza haliwo obuzibu. Nga nze asooka n'okwogera hakuna tabu. Tinyina taliwo obuzibu wano. Tewali buzibu wano. Sanyu jereere. Kakati nga ye bw'ayitawo bw'akola ki? Kakati omusajja ono eyaliwo Muyiba ye n'alowooza nze oli mumanyi mbw'oli naye, era ye naye yakoze eki? Yatadde wano. Kumbe nga n'oli alowooza nti wano ndiwo ku lwono gwe yakoze eki? Nabakwata bujega. Yabataddewo yalowoozanga ndiwo ku lwono gwe yataddewo. Kati ate nono gwe yataddewo ng'alowooza nze oli mumanyi era yangambye nzije wano, kuba nze yasookanga n'okuddamu amangu. Akali munnaye alisonga nga ovaawo otyawo? Mba ndi awo ntudde namalawo akabanga nga nkyabaza ngamba tunulire nemabega ekisozi kyendiko emabega bajjudde, tunulira ano maaso bajjudde, naye olwokuba bali balaba twayogera n'omunene kati bampitangako, babayitangako abo, okiwulira nga babayitako. Waliwo we yagamba omwana alina omwana gwe yagamba n'amugamba genda otule wali ng'ayagala bagatta mumwe, nga ayagala tugatta, ate omwana ajja ne bamubaka, okiwulira. Nensirika nze ne nga sigenda kuvaawo wano siseguka. Kati bwe ntunula bwe nti mba ndi awo pulezidenti n'aleeta ekibinja ekyasookera ddala, abaana abamugirako ng'ayagala okulaba ki ekiri emabega. Bwe ndaba pulezidenti ne ŋŋamba nze ku pulezidenti kwe banzitira. Naabuuka omulundi gumujjukira nalimba li mabega, oba omusajja namulinnya ku mutwe oba namulinnya wanga mpitawo, nendyoka nyigira pulezidenti wali omusirikale yali ansika ne mukwata bwe nti n'akyuka bw'ati nantunula nga tovaawo awo. Ng'akumanyi? Kubeera kati odda njagala kubuuza ssebo nnamba emu, okoze erinnya mu ggwanga lino, ky'ogamba mwabo bonna tewali wasobola kugamba ono mwana waffe. Nze natuuka embalala abantu bonna n'abasirikale nga bammanyi abaali basinga obungi, feesi yange bagimanyi, ate nze embalala jjukira nabakolerayokko, abantu bangi bammanyi. Era ojja buuzaako Mukiibi, twagendanga we twagendanga, of course ku gundi ezo zetubaako nze ne Sadamani babamanyi ng'abawagizi tulina bangi nnyo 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 nnyo. Nze abanyankole banfuwanga sente 5 2 meka bazinfuwanga ezo nga tutambula banfuwa namba emu okitegeera. Kati bwe tutuuka eyo ng'obuuza ogudde wa pulezidenti, mbuuse ngudde wa pulezidenti ovaawo naye. Kati awo waali okulwana, abasirikale baagala okusikawo naawe oyagala okukola ki? Okulemerawo. Kyokka tebasobola kukunyizaawo nnyo ng'oli wali, kuleka okukoona kibatuni nga mu mugongo, naye nga obulumi bwonna olina obugumira paka. Kati pulezidenti alina bwe yatukomyanga kulwokuba abaana baali bangi abali emabega, nga waliwo road block ng'eri wali ng'agamba nti mugende. Naye tebabajjako munnammwe mufuba okulaba nga muyitawo. Kati ate kamera nga zikyuka nga zidda emabega, kati nga tulina okulwana okuyita ku ki? Road block. We namanyira nti abasirikale bano baba bakozesa emirimu nga tebakoze eki, nga tebagyagala, era nga nabo balaba bakola kiki? Kikyamu. Omanyi abakulu bwe baavangawo abaduumira nga tuuse ku road block, abasirikale wagenda ng'otuukawo ng'olaba abasirikale bamubadde ebbali, beefuula batakulabye, beefuula batakulabye, nga tayinza kugamba nti genda, naye nga yeefuula atakoze eki. Abo nabalabaka bakikola bwe batyo. Waliwo na buno budayi hadi obwafuulanga nti bukufiirako buki, bufiizi buno obw'eggwanga lyabwe biki, nga kayinza okujja n'akwata emmundu n'agikwata eno ku kiti agikufumite bufumisi, nga baaliwo nga babikolera ddala abaana ng'olaba. Nalaba yali Katana omusajja ani oyo Katana, ani yamukuba oyo Katana? Tebereza Katana mukulembeze ku level eya Katana, kwali Katana muyimirira ku mmotoka ya president. Ku level ya Katana njagala otebereze, kitegeeza buli amuddirira wansi. Kati gwetebereza ffe abaaliwo abalala bw'aba asobola ekyo kikola Katana, nga n'akimukola musirikale w'amaanyi amumanyi, siga nti tamumanyi. Kati ebyo ebikolwa baabitukolako bingi, balabiriza. Ate bo kye bakola, bajja n'abakamera baabwe nga nabo basirikale, era poliisi nga yebakuuma. Bwe babakuba ebyo tebabikwata. Omwana omuwazaayo tteke, ekyo kyebakola ki? Kyebakwata nti abantu bwe bakuba abasirikale. Okitegeera? Kubanga omwana agenda okuzzaayo tteke nga bamukuba ebatuuni ngaana, n'abuuza, era mbuuza kyawandiikibwa nti bo abasirikale balina okukuba, be bakuba balina batunuulira. Kati gwe olaba security abo mu kamera baba bakwata drone ze zikima, wobeerawo ng'oli awo drone nga bakuprofilinga mu kavidiyo, nagamba ono yakola effujjo weriti ne weriti ne weriti, gwe batwala kati naye bo tebalaba bintu byabwe bye bakola balala. Abo bakwata bakuba. Nze ngenda okutuuka okuyita awo ku gundi yali esemba, omusajja yankuba batuni eviivi lino, era waliwo omwana eyampa akadagala nengula ne daikolodde ne binnyamba. Bwe tutambula bwe tuvaayo eyo, bwe tufuluma awo ate ne batandika otugoba. Tufulumye mu perimeters zaabwe ate batandise okukola ki? Obagoba. Ne tuyingira ensiko. Buli omu yatuuka lulwe. Nze oba nafubutukiramu wa ne nninnya boda. Wabula owa boda gwe twalinnya, owa boda gwe nalinnya ali mwana kiraka munankyukakyuka, naye nga weeri. Yanvuga olugendo wala ssente mmeka, n'ansaba 3,000 n'ampa z'amafuta. Era we nali awo ngenda okulaba mu kibi yajja n'akaana n'omukazi ng'alina akaana akawere. Yajja aleeza ati ne mugamba mu kibi n'owawasaayo. N'agamba muganda wange mbuliddwa we mpita. Ne mbadde ndi awo ng'omukazi talina waayita, ali ku piki alina akaana akawere. Ne mugamba katutaase omwana ono, ne nkwata omwana naye n'atula ku piki ne tutambula ne tubayitako, nga balowooza tutwala mwana mu ki? Mu ddwaliro. Akaana kali ka myezi ng'etaano. Okitegeera? Omukazi nga ye tamanyi kyataasiza na mukibi, yalowooza omusajja wa kisa amuyamba. So era yali wa kisa yamuyamba omukwatirako kaana. Akaana kato ga security era baneka bano ba ku kitundu batambula bagenda byabwe. Ekiwulira? Abayitawo buli omu n'akuŋŋaanya abaana ne bakwata abaana baffe, abaana bali mu 1,000. Gundi baddamu ne bamukwata Olivia Lutaaya. Bulungi nnyo. Era ali mukomera. Bamukwata ndaba ye nga sisobola wadde okutuukawo ng'abali awo. Abasajja bali. Olivia era tebamukwata ku byekalangala. Olivia. Kakati bwe tutyo bwe twavaayo abasajja ne basika Olivia Lutaaya bamukonya emikono, kyokka nga Olivia Lutaaya njagala otye, yajja kulaale ku 9:30 ze yatuuka embalala. Twali twamuleka Kampala bami nga mulwadde. 9:11 nga bamukwata. Era nagawulira amawulire nga Olivia bazzeemu omukwata ne ŋŋamba. Ekiwulira. Kyokka nga ate era yajja mulwadde naye olw'omutima gw'eggwanga. Naye abasajja bano kye nalaba mutukwatako kwonna. Awo nga babavunaana ki? Musango ki awo? Musango gwe bavunaana era bababuuzanga abakulembeze. Tukuziza musango ki nga tebannyonnyola. Ekiwulira? Nga bamaze otukwata awo nalabako nga Birano yajja ng'alina n'abakuumi be. Oyo wa Isingiro kubajjukira twali twamuswaliza Isingiro nga twagikube ne tugifuula najja n'ayitawawo n'abakumi nga ali mu kimotoka kye abaali bamumanyi. Kati nze nakiraba wano nga kisizaamu kendabirwamu ne mulengera ne tubeeraawo. Ebintu byali bingi ne tuvaayo n'emmotoka zaffe ne bazikwata zonna ne tuba nga tulina engeri gye tukola ki ne pikipiki ne pikipiki zonna bazikwata. Kati emmotoka ze bejjira ku siini endala bamenya mmenye ne bagamba ate bagenda soka bazaaze balabe ebirimu. Ne tubabuuza zoe mwali muzizaawo mwazaaza lwaki temwazaalizaawo nga bwe tukyaliwo nga muzijjawo? Kati embeera bwetyo bwe yali. Embalala bwe twakera ku makya ne tugenda Erwampala, Erwampala ne tugikuba Balaale, naye Erwampala kuba eri kumpi n'Embalala. Kati twali tetukyasobola kweyongerayo kutuuka Ntungamo kubanga twali tetulina mmotoka. Ate okuva Embalala otuuka Entungamo ziri mayiro 6 waba wanene waba wala. Kakati ne tuvaayo ne tukomawo, twasimbula akawungeezi ne tukomawo. So twabadde tuzzeeyo n'ekiro tufunamuko obuzibuzibu ne tukomawo, n'essaawa yonna tugenda kuddayo ku gurawundi. Message gyeri Allah kuba abantu balowooza nti no temuddangamu n'okugamba siddangamu n'okulaba omuntu akola positi yonna ng'egamba mbu abantu ba Western ba Museveni aba alimba. Anti eyo mu kalulu babala 100%. Bakola bwe bati bakola nga wolaba kye baatukoze bwe bagendanga mu kiruhuula awatali bantu nga wolabayo bategeka obululu bwayo n'engeri gye banaabukolamu. Kati oli najja n'agamba atali kuwagira President Museveni noha ate ababuuza bataliyani y'amagye ne babula awanika omukono ne baddira obululu bonna obubeerawo n'agamba twabatikingira ne bateeka mu bokisi. Otya okuwanika omukono nga bagamba obusigadde bwonna ate wawanika oyinza okuddamu beera kukyala kyebakola nga bagamba tubalondedde. Kati abantu abali abalonzi ebisatu osanga bavuddewo obululu 3000 kuba bo babantakitira engeri gye bakoze eki. Kati bwe batyo bwe bakolera ddala. Teri abanyankole bawagira Kyagulanyi, bawagira enkyukakyuka n'obulamu bwabwe bwonna. Ate ngenda kubuulira abanyankole baavu mu byalo. Ffe twayita mu nsozi. Kati njagala otegeere empisa gye batuyisaamu, kankusigira ekifaananyi kyangu okirabe. Ffe twava Embalala nga tuvudde, bwe twava Eryantonde twasula Mbalala. Bwe tusula Embalala ne tukeera ku makya. Bwe twava Ekiruhuura n'Ekazo twasula Mbalala. Bwe tusula Embalala ne tukeera ku makya nga tugendagenda Isingiro. Isingiro twali tugenda okugenda, omanyi abasajja kye baatukola? Baatwetoolooza ne batuyisa mu luhalo ne tukuka olw'ebikoona ne tukwata Isingiro. Twagala tutuuka e Kaberebere nga abantu tetulina we tuyita nga wajjudde. Naye okuba waliwo ekkubo eritambula obulungi okugwa e Kaberebere okugenda okugwa kwabiri okugenda nga abantu bajjudde lwa buwagizi nga abawagizi abawagizi ab'ekitundu ekyo si be tutambula nabo ab'ekitundu ekyo. Twagenda wetwayita e Kaberebere weppa ne tubulanchingira ku kyettaka ne batuteeka ku kyettaka ne tuvuga essaawa oba mmeka emmotoka ne zikyamuka emmotoka ne zirabirira. Wali owuliddeko kye bayita ensozi y'e Kabuyanda? Naye era gwe oba obinyumya nze munnaye mmanyi wano eno era ebyalo byonna obyogerako. Batuyise eyo mu nsozi e Kabuyanda, ensozi ze njogerako njogera ng'otunuulira omuti ogusinga guno obuwanvu ndowooza nga wolaba omuvule guli naye nga gy'oli ogulengera wansi olinga alaba ecupa eno bw'oti kati nga omuntu ng'ayimiridde ng'alaba ecupa eno naye ng'atunuulira muvule. Kitegeeza giri mu biwonko wansi mwe nga muli ku topu ng'emmotoka bw'eteguka emu bw'eti wamuweddewo abasigadde tewaba asigalawo. Naye ng'ekkubo liyita wano, emmeeza eno ogiraba, ekkubo liyita wano kuno bwe kuti gye mugwa yeeri gye mutunula. Ekyo n'abagenda okubeera e Kabale bagenda kukiraba balabeko ku myetooloolo egyo engeri gye gitambulamu. Kakati ne tutuuka eyo emmotoka zikyamuse waggulu zoonoonese zikoze eki okuyita eyo okutuuka e Kabuyanda mu tawuni okuvaawo okujja kwabiri twali tulina n'okugenda e Rugaaga twagenda otuuka e Kazaawo awo nno waliwo na mpungi. Mpungi kyeki? Mpungi kyeki? Kyalo. Refugees. Babayita empungi. Empungi. Mpungi. Abanyankole babayita. Bajja nga bayitirivu. President yatuuka na tugenda tutuuka ku 2 nga tulina woyisa kigere. Era twakoma ku 2 tetwasobola kugenda. Naye ng'ate eggulo limu omanyi yisingira eyo abanyankole bekwata ebitundu. Nga olaba Sam Kutesa basalako Buganda era Sembabule. Kati n'abanyankole bekwata ebitundu. Mu kubyekwata kati ekyo Lwamirama Bright bw'atasalawo omukulembeze abaayo kati bakera ne bagamba ne bakuŋŋaanya ba chairman nti omuntu agenda ku Bobi Wine owa bodaboda tumugoba mu Isingiro. Abaana balinga abatawulira. Abanyankole baalaga Bobi Wine obuwagizi. Ate bannansangwa abanyankole bo bagamba nti ffe bye tubonaabona n'abasajja abo bitono, baate bababonyabonya nnyo kuba tebalina na ddoboozi. Okitegedde? Olugendo bwe lutyo bwe lwali era wano kati maliriza simbula. Oyagala simbula? Nkutidde. Kuddayo? Ii, tosobola kusimbula kati. Wakalabyeko kano ka vidiyo. Kuba bagambye ekyabakwasizza Bobi Wine atambula n'abawagizi b'embu. Kyova nakubuuza mwabadde nga bameka. Bobi Wine wabanga atambudde n'abawagizi okuva Mityana n'abatwala e Busia n'abatwala wa nti aba atambula nabo poliisi kyegamba omuntu nti agende. Abantu be bakutte bakwatiddemu n'abakulembeze b'embalala. Bakwatiddemu n'abakulembeze baawa b'embalala. Kati omuntu yenna agamba nti Bobi Wine atambula n'abantu be, oyo just muwugulavu. Eggaali ye eyinza kuba etya? Kuba Bobi Wine alina eggaali. Anti kankubuuza ekibuuzo. Museveni waawe obadde n'otalabawo Kenzo. Waawe obadde n'otalabawo Balamu. Museveni waawe obadde n'otalabawo Bebe Cool. Tewali. Waawe otalabye Nabbanja nga Museveni waali. Oba Amongo. Oba Amongo. Amma. Oba Chameleone. Oba Chameleone. Okay. Oba Pazo. Waawe otala kakati abantu abatambulira ku Bobi Wine. Kitwale batambulira ku Museveni nga bwe ki nga bwe bamwagala. Lwaki ye tebamuvunaana? Nze bwe ŋŋamba nti kangende nkume ku president. Ŋŋenda ngaza ate ffe tuli batini nnyo. Bwe tuba tutambulira ku president katugambe nti abantu 2 oba 10 n'okubeera tetuwera. Abantu tubasanga eri era abantu bebakwata abawagizi baffe baawa beeri. Okiwulira? Kati kambuuze. Bagaye Bobi Wine atambula n'abawagizi be bangi. Kati aliko bameka? Simanyi. Simanyi. Kuba nange era ekibuuzo kyo poliisi yo baali balibuuza waaki mano mubakutte nti atwagamba omuntu agende akube kampeyini mu bitundu ebyo asangeyo abantu be. Kitegeeza agende. Gwe Balamu waawe otamulaba. Kati nawe ekibuuzo ky'obuuzizza ate ekyo kibuuzo kibuulize ddala. Waawe otalaba Bebe Cool. Sooka obuuze poliisi. Wa Museveni gy'abeera n'otalaba Scorpion Shaba. Nga gye bali ku ggaali ya Bebe Cool. Babeera eyo. Wa gy'abeera n'otalaba Bukenya n'abalala bonna. Basikayi. Gye babeera. Eregeeza ekibakwasa si musango just nnugu. Ekibakwasa abantu basusse okutuwagira. Bw'otunuulira Lusoke ng'ayogera omulabira ddala nti ayagala kujja maziga ng'olaba alina ekintu ekimuli munda. Nakawuliddeko nno wakyebuli yakagambye nti otunuulira omwogezi wa poliisi ng'olabira ddala anyiiza alina n'obuyikavu alina n'ekintu ekimuli ku mutima ng'olaba tafulumya. Omanyi waliwo kye bayita waliwo oba flowinga ng'olaga ky'ofulumya nti oli free nakyo bwe liba tteeka ly'okwasa. Olabira ddala omusajja omwogezi wa poliisi eyali badde omukugu eyali bisenako ng'olabira ddala aggyeyo na kyamawanga era ng'akulaga nti yeffe bano kale mmwe temukkirizibwa. Ekiwulira? Kuba omusajja yamubuuzizza ekibuuzo nti Bobi Wine baabakuba e Rushere mutuuse wakukwata abantu abo. Kyokka baatukuba e Rushere n'ekiro ku woteeri ze twasula. Omanyi abo abasajja bajja ne bamenya woteeri y'omusajja yonna yonna enzigi ne bazitemaatema. Era abaana abawona baali batasuzeemu. Kimanyi tukola ekiro batwala abaana baffe abiri. Babajja mu ziwooteeri nga tumudde erushere. Babuuliza poliisi nti waliwo obutambi obutambula nga bulaga abantu abakutte amajambiya n'emiggo bali mu saati z'NRM. Mutuuseewa ku bakwata abakoze effujjo mu kalulu. Akalulu akategekebwa gavumenti era akagoberera amateeka. Omwogezi wa poliisi n'agamba nti tewali yaloopye musango. Oba gy'oli nga bakukolako effujjo oli wa ddembe ogenda n'oloopa omusango. Owaabewa, owaabewa. Kwegamba bo batwala ensi ne poliisi kati yafuuka kitongole kya NRM. Automatically poliisi ekola NRM byekola ki? Byeyagala. Akantu kano ka video ka ssomero. Twakalabye. Ng'abaana kasaasaanye ng'abaana babajja mu uniform babawa t-shirt za yellow. Era nga babalagira bagende eyo ndowooza ssomero liri Mbale. Ku opposition waliyokko kuba wali ajja kugamba nti abaana abamu abe 6 bokka be batagenze. Kuba ate 6 omuntu aba yalinganga aweza emyaka 18 waba yasoma mpola. Abaana aba mu bibuuzo. Okuva aba wansi bonna bagenze. Okunyonyolako abantu bakitegeere. Nze ndabye omwana yasindikidde yakubidde bazadde b'essimu. N'abagamba batwambaza t-shirt za movement lwa mpaka. Eno muzadde we n'asindikira Joel Senyonyi era Senyonyi n'akipositinga. Naga eno message ngifunye kuva wa muzadde. Naga abaana baffe babaganye okusoma babambaza t-shirt za movement lwaki? Lwa mpaka. Ekibuuzo kyange kibadde kijja nti tubadde tulaba amawulire gonna ag'ebyobufuzi. Buli kiseera bakulaga nti President Museveni akubye ekisaawe nekikola ki? Nekibooga. Naye ng'ekisaawe ekyo kiri mu nnaku etagambika. Like you can't explain to audiences. Eya Bobi Wine nga ebuuka eraga nti kyeriko ekyagala nga weeri. Ng'eya Museveni eraga nti weeri mu kifo bati banyiivu nnyo obalaba ku bayimbi bonna wano Hajati Sesha Mayanja adde anyeenya akabina ba Chameleone like bapazo nga abantu weebali bonna bali mu lugoye lumu lwa yellow galinga magye naye ng'ate bajjudde ennaku. Kisoboka okuba nga babakaka bukasi. Era babakaka. Kati kyogamba omwana we yatukidde okusindikira muzadde we message oba mukubira essimu badde tebabakaka. Babakaka bukasi bya force. Gw'oda tunulira obwana obuto nga tebutegeera kigenda mu maaso bambadde t-shirt zibakoma ku bigere. Nga baleeta amasomero ge bayiwa kubanga Bobi Wine yabataddeko ekizibu. Baagala bamufaanane. Kyova abamu bayimba, abalala batambula bamenyeka, abalala bwe bityo buli omu Bobi Wine kye yakolako buli omu ayagala akikole. Alowooza kyekimuleetera abantu naye kino kirowoozo, kino kirooto kinene. Nze ali atulaba nze njagala otunuulire campaign zino zonna otunuulire ziriko abantu eya Bobi Wine n'eya President Museveni. Eya President Museveni abantu babaawo ng'era bangi. Kati kankubuze ekibuuzo. Naye nga bonna bambadde olugoye lumu lwa yellow ng'ate lupya ng'ate banyiivu nnyo. Eya Bobi Wine nebeera ng'olabamu ab'ebijaketi abaaki like the normal gundi y'otunula mu bantu nti woyita wano abantu b'omu kitundu balina engoye ze bambala ze bajjiramu. Kankubuze ekibuuzo. Tujje tukyuseemu. Mukole mutya? Wamma Museveni nga tekyali wadde 10 tekyali kusasula bayimbi ng'aba NUP ejja ne beeyimbira ne bagenda. Teri kusasula bayimbi, teri wadde 10 ekigabibwa, tekyali ki eyo campaign ne Bebe Cool ayinza obutagibaako. Kabe balamu. Bano abantu abali wa Museveni babamuwagira kubanga bafuna bagaggawala. Ng'ogyeko bano abaana be baleeta olw'empaka nti order ya ssomero. Ne tumala tukyusamu ne tugamba teri ssente toyinza kulabayo muyimbi yenna alinnya ku gundi ya Museveni. Abaana b'essomero abo bakyawa n'abayimbi baabwe. Lwaki bagaana okusanyuka nga babayimbi? Olw'okuba batwala lwa mpaka. Kale ennaku zino abantu bafunamu akategeera ak'enjawulo. Ontute lwa mpaka saagala n'okusoma sisomye. Kyenva nkutunuulira bwe nti mu kisaawe kati nkuba obutakuba nduulu. Kubanga abaana abo abamu bava n'eno. Abaana abo balina bazadde baabwe balina ne ideology za njawulo ne bebakkirizamu birala. Kozi badde nayo. Kyekyo lwaki minisita yagamba nti okuweza ennaku z'omwezi bwezi tesaagalawo ssomero. Omuwala wamulaba ono Asiyo Francis Florence, yes. Omulaba yagenda wa president Musanye bitirivu. Asiyo simwewuunya. Asiyo yali awambibwa. Asiyo yali Asiyo simwewuunya. Asiyo mubalenga ono omusajja yagamba nti simanyi bamusibidde mu hoteli ewaluna biki yani Sanya. Asiyo mubalenga Sanya oba mubalenga Mwesigwa. Basobola okubeerako aba NUP naye abantu bangi ebyenfuna bibamalamu mangu senga babirengera. Amongo kyasinga okukola awe waabwe kugulirira either mu bulungi oba mu bubi. Asobola okugula famire yo nekukangakanga, asobola okugula gwe wennyini, asobola okugula akakiiko k'ebyokulonda, asobola okugula amagye, buli kimu akikola. Kati Asiyo era Amongo ndowooza yeyayogera His Excellency waliwo wano muwalawo Asiyo ajja kubuuzeeko byebyo byabasuubiza, nze nja kukuwa na kino, nja kukutuusa na kino. For us we are okay. Twawona omuntu alinga Asiyo musindika mu parliament, wakiri mubeera nga temukola ki, nga temulinawo. Okusindika Mpuga mu parliament muba nga temulinaawo. Yandikyukidde muli munda sitayiro za Kagabo. Za Kagabo. Kati ono Asiyo katumanyi nti yali Kagabo, twamuwona buki buwonyi, naye n'akyemalira ekimu ku bukodyo bw'akozesa obusinga obukulu, intimidations mu bantu, okubatiisatiisa ne bakolanga Asiyo bw'akola. Ate olaba abatiisa bategeera, ogenda okulya omuntu eyali awalala Museveni nga opposition agamba nti ate waakiri Museveni ye mulungi, Kyagulanyi mubi. Kati ba Asiyo tukyabalaba nnyo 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 nnyo, si yasoose ate si yasembi, tukyabalaba nnyo. Naye n'akyemalira kyekyo kyakola. Ye Mwesigwa okujja okugamba nti NUP eyanjokya paasi balimba simu mwanjokya, naye nga bannyonnyola akimanyi be bamwokyeza ddala, naye nga n'abannyonnyola tebasobola genda kukwata NUP. Kyokka ate nga obuyinza babuyina. Ekyo bwe kityo bwe kibeera. Kati Basiyo tukyabayina. Basiyo tukyabalina. Nga tweyongerayo. Asiyo kati ye Luwemba yennyini Luswa. Balina njawulo ki? Asiyo ye mwali mumuwadde kaadi. Luswa mwamulabirawo. Kati Luswa naye twali badde tumuwadde kaadi n'asisinkana Amongo. Era yali ajja gisuulawo. Kuba tebalina njawulo. Owaayi, Brian White yazzeemu n'alabikako oluvannyuma lwa incident yabeerawo ewuwe omwafiira omuntu. Ye Brian White agamba omwana oyo teyafiira wuwe era bamusibako matu ga mbuzi, wabula batugamba yajja nnyo naye mu katambi nga yeewozaako bagambye ono omulwadde alumye ejjiiko, kuba yabadde asobola, yabadde alina n'amaanyi agasuula emmeeza nga n'omukono omulwadde ate gwe gusinga okubaamu amaanyi agalwana. Engeri gye mbadde mu campaign era gye nzira, ebintu ebitali bya campaign ngenda byogerako kitono kuba mbadde ntunulira nnyo ebyobufuzi, ate nga nze njagala nnyo okuwa abantu research ekutte etaliko wadde. Naye Brian White nze tugamba nti yogeza ekifaananyi gw'olaba ki. Bwe nabadde ntunulya Brian White ku bulwadde, kyanjukiza nti Brian White olwafuna ebizibu alwalamukko. Omukono engeri gye yabadde aguwujjawujjamu, buli wafuna ebizibu Brian White alwalamukko. Buli wafuna ebizibu alwalamukko. Kozi ku mulundi guli baali bamuyita mu parliament. Baali bamuyita mu parliament. N'alwala n'agenda ku oxygen. Bagamba ali ku oxygen. Buli wafuna ebizibu era baali bamuyita ku baana bali abawala. Buli wafuna ebizibu alwalamukko. Takafuula akagenderere oba takafuula omuze ogulwalalwala buli ki, buli lwafunye ebizibu. Buli lwafunye ebizibu. So Brian White simanyi bulungi naye mulabye nnyo nga buli wafuna ebizibu alwala. Alwala. Omukono guno gwabadde mulamu ng'oguliko bandage, speed gye gutambulirako sikakasa nti mulwadde. Yii ogutalumwa amuwadde. Obusungu bukuyitirira ne bubikka obulwadde. Omukono guno nange saagutegedde bulungi. Kubambo ye yagenda kutaasa muwala ye yamujja mu muliro naye gamba naye bannaye omuntu n'omutaasa ate binobule n'obifuna ku mikono gyokka wadde mu face tewali wadde wadde akaviiri akajja muliro omuyitirivu yali addamusse bannaye. Omusajja oyo yajja, in fact sina week abamujjako interview, mumutunuulire omukono guno, baali bamunzizaayo ebomu nga bamusaba 180,000. Nze bwe yakabirira ku ssimu nanyamba gwe Musajja ayogeza bulumi. Emikono gigenda kuvunda. Tetulina bwe tuli. Naye kyekyo obwajjajja akikkiriza. Eh? Kale ekyokutta omuntu kale kyo yakyeganye. Ekyobwajjajja bwasinze oba bwasaba mu kikomera kye kyo yakikkiriza. Mpeka abantu ka intero kamba kategeere. Enkola eyo giraba Brian White gy'abadde akolamu. Bwe batese eyinza okusuula omuntu eddalo. Etya? Olaba omusajja oyo bwe yagambiranga nti bamusonsekamu, taata w'omwana bwe yagambiranga nti nambikka mu petulooli n'akola ki? Oyo petulooli gw'olaba asuulira ddala omuntu eddalo n'avaayo nga bayazivuddeko, nga ziviiriddeko ddala n'agwa ddalu completely. Era abaana b'e South Africa baabikozesanga nnyo nga balina kye baagala okubba ku muntu. Kumubikka mazzi. Kola kisangoma. Era kisangoma ekyo. Kumubikka mazzi agookya, n'oyiwako petulooli. Jjukira bw'omuyiwako, amazzi gazitowa gadda wansi. Petulooli awewuka n'abeera waggulu. Naye amazzi gano gahiitinga petulooli. Okuba nga wa tabbu nnyo ate ng'akubise mu ki? Mu blanketi. Kakati ate ggwe ogenda mutomanyi nti mulimu petulooli. Yo ggwe olowooza ddagala. Abantu bavaamu nga batabuse emitwe. Era oyo omusajja alabika alina ekibanja oba ekyobugagga Brian kye yayagala okutwala. Omusajja nga yadde munaku. Ka vidiyo kalaga omusajja tali bulungi. Kubanga oba kyekyo yali ategedde bye bakola. Kati ng'okukuuma muwala w'omusajja wano nga babikola, alina suula musajja ki? Ddalu. Ddalu. Kakati byalimu ebizibuzibu. So ebiseera ebisinga obungi abantu abo abeeyiya abafere. Brian White nze nyina ekintu kye neewuunyiza nnyo Brian White ng'ayogera. Mu nsi eŋŋundiivu omuntu azizza emisango amateeka gaba gakola. Mu nsi ya wano omuntu azza emisango ate owulira ga pulezidenti nnyamba. Era azza omusango, buli azza omusango yasse omuntu batunuulire bateeke ku lisiti. Gugenda ng'obanoonya nti gundi agambibwa okuba nga yatta omuntu agenda okulyangaga nti nze mpagira Museveni. Okiwulira? Bakuvunaana kutta muntu owoza pulezidenti nnyamba. Kati akuyamye ki? Pulezidenti yatakwasibwa amateeka. Okay. Oli wamala okuwemula abantu nti pulezidenti nnyamba. Abantu bonna beefubitika mu movement, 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 abakozi b'ebikolobero. Kyova olaba nze. Sijja giwadde. Katumalirize. Mpuuga tebyazzeemu. Ate kati beewadde mbwe ebina. Kati wakawumbi. Ayina 5. Yayingidde akawumbi. Ayina 5, ayina 10, ayina n'ebina. Ono atugamba atula ku lukiiko olwo. Era akakasa bulungi. Era nalabye nga basooka okujja bamumalisinga n'agamba agamba nazitwadde akole ki naye obukakafu abukola ki? Abulina. Abulina era asoose okujja okubatunnyonnyola. Akawumbi tekaleeta akalulu mu nnyendo. Aa. Mpuuga okuleka nga bakoze ng'abeerushere bwe bakola ne batemaatema bantu ne bakuba bantu ne bwe kitaba ekyo akalulu tayinaawo. Mpuuga y'omu ku bannabyabufuzi abasinze okunafuwa ng'ate bakoleredde erinnya. Naye ng'ekimunafuyiza obukumpanya n'okwagala okubuzaabuza ensi mu ngeri ebintu gye birina okutambulamu. Kyagulanyi otamuggyako omukisa omuggyako kisiraani. Aliko bibiri. Kyolondawo. Ekyolondawo ky'ogenda nakyo. So omusajja kati wakawumbi. Wakahumbi. Anyway, kankuleke odduke ogende mu campaign. Bannayuganda namba emu waliwo abakusapootingako nnyo nnyo nnyo. Olwo omusajja yali agambye ogenda kunkolako. Twatwogera n'okusiima oba yali weeyukke oba waawa. Yakolako. N'ozitwala mu campaign. Yakolako. Yose n'oyogera. Nagamba ku mutima. Ne nga sente omusajja ono ngenda zimuweera ku pano. Omusajja akuwa emitwalo gyo 10 n'egyo. Pozi weeyukke. Weeyukke wa Amerika. Omwami oyo twali wano eno nzijukidde nnyo. Baali bamuyita musajja mujjukire namba emu. Omwami bamuyita Joseph. Okay. Omwami bamuyita Joseph we Virginia. Virginia nkajjukira. Nkajjukira ka Virginia. We Virginia. So nagamba yakolako. Sente no maze naze wiiki namba. Jjukira wiiki eri tetwakola. Campaign nga zikututte. Tetwakola. Kakati ate kukyogera. We bagambira nti omuntu omubbi. Ekituufu kiri nti mbadde neerabira. Naye obwongo baŋŋamba nti tugenda ngenda zimuwa ku pano ng'omwami ono akola ki? Alaba. Era kweziri ku ssimu kuno. Amina. Kale Focus 360 tubadde Nana Herbal mouthwash gwoba okozesa gw'olina obuzibu bw'amannyo ganyenyera bw'osenya gavaamu omusaayi buno bireeta omusaayi n'ekisu ekibi ekikuvaamu. Nana Herbal mouthwash yajja okuyamba. Haji Yasin Kizza musomi wa dduwa gw'alina ebizibu eby'enjawulo ojja kuba ng'osobola omukoonako abe ng'asobola okuyamba nga olidde akalango. We out. Omusajja kamute agende mu struggle. Tugenda wala. Mu nsozi eyo. Wetulaga okuva e Kampala ziri mayiro. Nja kujoyininga Masaka. Wetulaga okuva e Kampala ziri mayiro. Masaka omuggo tegugenda kufuuka tabu. Wali okulaba 160. Nze mulinze Masaka na Mukono. Wetulaga ziri mayiro nga 208. Mujja kundabako Masaka na Mukono. Kambeere wano wemanyi buli nsonda. Naye eyo gy'ogenda okunjogeza olulimi lw'ewammwe. Sijja kusobolayo. We out. Naye nga batusupportinga bambi mwebale nnyo. Mwebalire ddala. Sente tukyazeetaaga. Tukyazeetaagira ddala. Enamba y'essimu gibawe. Omuntu banaye atuyamba 0759 0759 26 26 13 13 13. Namba emwe eyo yokka. Buli asobola otuyambako kyatuyambako kuba kati oyamba nze nange nyina ekibinja ky'abantu abambaako nange bennyamba nga bagamba namba emu waffe wabeera tuba bulungi. Olaba wasitamye ku musajja w'abendi. We bali bangi. Era nze wali kikakasibwa nti wemba wendi. Saidi gyembaako ate tekibeetagisa kunoonya nti katunoonye pulezidenti oba katunoonya ano atuyambeko. Kale we out. Ekyewuunyisa Zanero njagala otegeera okwagala kuno. Abaana bonna bali ku jjana eyo ey'okununula eggwanga. Abaana buli omu yeeteekamu ssente. Omwana asobola okujja naga nti sirina za loogi. Sirina za kulya namba emu enjala enzita. Naye ng'olaba omulimu gw'okola gwasobola okufunayo ez'okulya nange ne nkwata ne mugamba ekyebiri kikyo sooka ogenda olye. Okiwulira? Sooka ogenda olye n'agamba. Era nze kasayidi kembaako. Ate kibeetagisa ate kunoonya sayidi ya mukulembeze. Gyembaako era bagamba namba emu waali. Waliwo n'abampita honorable balowooza neesimbawo. We out.